Yes, nkulamukiza ku mukwano gwange najo sinzo bango tuuliriza bali kwekumira ku mayingo gana ga Yugi Update TV. Munywanyi nfanfe wa mwami oli Kaguta Museveni Salva Kiir olwaleero gambugumye oluvanyuma America gwange lya US omutwala kantindiggwa ne nimukozesa kyabadde teyayagala yakola nimukozeseza kyatayagalangako kukola gwe mukwano gwange ali yampuliriza. Oli ku Yugi Update TV gwatana tuyungako kirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko oberenga otwegattako abali mu diaspora mbalamusizaako nnyo sinza kwerabira batumira kubanga mmwe mpewo z'amayengo gano. Oluvanyuma lwa administration okuva mu US okuteeka ku ggwanga erya South Sudan ne gavumenti yaalyo akazito, Salva Kiir akedde kuwandika kibankaluwa kigoba foreign minister lwaki amugobye saako ne deputy we abagobye mu administration ye olw'ensonga nti nno jjukira nti nno entabo eva lwakuba nti USA yatadde akazito ku ggwanga erya South Sudan gavumenti yaayo oluvannyuma lw'okubandinga visa zonna okuva mu South Sudan. Entabo engeva ku administration wa gavumenti ya Salva Kiir okugaana okutta omusajja eyakwatiddwa nga bagamba mbu tebamanyi bimwogerako naye nga USA yabadde claiminga nti waayo era ng'esaba bamute oluvannyuma gavumenti eno yagaanye omutta. Kati USA ne administration yaayo ne babaako kye bazzaako okukola era kye baakoze baakikoleza mu bukambwe. Salva Kiir agamba mwayanguye okukola ekikolwa ng'ekyo kubanga foomu gy'aswadde tugenda mmuta naye oluvannyuma yateereddwa era nakkirizibwa okuyingira mu ggwanga. Naye nga Salva Kiir agamba obukambwe America bwe yakozesezza oba okubanninga visa yakikoze mu bunnambiro, yakikoze mu bwangu so bo badde bakyekkaanya identification z'omusajja ono gwe babadde bakutte. Kaakati ekyo bwe kyawedde Salva Kiir akedde kukwata minister, foreign minister ku nkoona ayabulire woofiisi era n'amureplacinga mangu okusobola okulaba nga azzaawo okunyweza diplomatic ties n'eggwanga erya US tayagala kwekyabira kalimu buwuka. Agamba ina abasajja bambeere ku ttaya ate nga neno mu ggwanga lyange nyinamu sivoowo bantadde ku ttaya. Jjukira nti olutalo lukyagenda mu maaso wakati wa President Salva Kiir saako ne Riek Machar Vice President eyadetainingibwa ali ku house arrest okumala omwezi gumu emabega. Amawulire ge gakyagenze mu ggwanga erya South Sudan newankubadde abajaasi b'eggwanga ebya Uganda People's Defence Force bagenda mu maaso n'okutebenkezaayo emirembe naye tewannabaawo ssuubi liraga nti n'olutalo lunaakomekerezebwa. Embeera eyongera kusajjuka buli kadde ggwe ampuliriza. Ate kigambibwa nti abasajja bano be badiployingayo aba UPDF baweebwa omusimbi ddala oguwerako naye twebuuza ate bakomawo wano tulaba embeera gye balimu ngambi gye basula ssente ezo ziragawa ekyo twagala okwebuuza. So gwe naino wa UPDF kana akaseera kwantandisa okulowooza okukyusa ku ggwanga lyo ne ku gavumenti osobole okuba ng'oganyulwa mirimu gyo gy'okola. Oyinza okubeera eyo ng'okola ng'ofiira bwereere ofiirira basajja bo bali eno balya bya Savaggo erya nkuta. Simanyi ndowoozayo ku nsonga eyo nga tewali wembalimbye mutunne embeera y'abajaasi abali mu nkambi y'eggwanga ekkulu eya UPDF we basula mugezeeko okukola full-up mulabe mujja na kuyingula amaziga olw'ensonga nti nno bakola buli badiployingibwa ku operation yonna baweebwa ssente. Kati ng'ezo operation ezeebunaayira baweebwa ddala omusimbi oguwera ne tezibagasa tezibayamba olw'ensonga nti nno omunane abanene abali mu gavumenti oba bali mu industry mu department bebagezaako okuba nga befunza omusimbi ogwo gwe n'oba nga okolerera bo na mbuto zaabwe na famire yaabwe gwe n'obonaabona ewaka ne mu kibira. Ekaseera weerowoozeeko gwe ate gwe olina enkizo ennyo osobola okyusa eggwanga. Oli ku Yugi Update TV kosinza obba ng'otuwuliriza we bali kwekumira ku mayingo gano gwagala otwengako kira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoneko obeere ng'otwengako. Mbaagala nnyo mweraba. Yes, nkulamusizaako nnyo mukwano gwange yonna gy'osinzira okuba ng'otuwuliriza bwenna omuwuliriza wa Yugi Update TV. Mukola kyamaanyi nnyo okwekumira ku mayengo gano. Mmwe abali emitala w'amayanja abali mu diaspora nammwe mbalamusizaako nnyo sibeerabidde kubanga wemmwe mpagi luwaga abayimirizzaawo amayengo ga channel eno okuba ng'ekulaakulana n'okutuusa eddoboozi lyammwe eri abantu be muba mwagala libatuukeko bonna bonna. Abali emitala w'amayanja ye mbamenye ntya
abali e Qatar, Dubai, US, UK, abali mu South Africa, abali ku muliraano mu Kenya, Nairobi, abali mu Canada, abali mu Dubai, mwenna mbaanirizaako nnyo mwe bali kwekuumira ku mayingo gano aga UG Updates TV. Kakati nno era mu ngeri y'emu twagala obbategeeza mikwano gyaffe nti ennamba y'essimu eyo gye tutadde mu WhatsApp gy'olaba eyo eri mu kikala ekimyufu, eri mu people power color, eyo nno gw'ayagala okuba ng'olanga naffe gy'ogenda okuba ng'oyitako gwe mukwano gwange gw'ayagala okukola advertisement, osobola okuba ng'okuba bizinesi y'abantu, enamba gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo communicatinga naffe buli kyonna ky'onooba oyagala tuteeseganyeemu nakyo gwe ali eyo ampuliriza. Mbeebazaamu ak'ensusso mmwe abagenze mu maaso okukola omulimu gw'okusubscribinga kweno channel. Buli w'osubscribinga kimanye nti oba oyongeddeko eddaala kweno channel. So mmwe mbeebazaamu ak'ensusso nammwe ababyagaliza ab'enganda bako n'ab'emikwano mbakubiriza okusubscribinga ku UG Updates TV mukolera ddala ekintu ky'amaanyi. Weewaawo naawe gwe atannaba kuba ng'otwegattako nga oliko gwe atuwuliriza, osobola okugenda wansi awo waliwo ekigambo subscribe n'okikoonamu, ojja kuba ng'osobola bulungi nnyo otwegattako. Buli w'osubscribe nga kitegeeza oba ogenda kuba ng'ofollowinga buli kyonna ekigenda mu maaso ekikolebwa ku mukutu guno ogwa UG Updates TV. Kitegeeza ki? Nti gwe ayagala okuba ng'otufollowinga bw'oba omaze okusubscribinga teweerabirako na mukadde, genda wansi wali okoonene mukadde osobola okuba ng'ofuna notification message. Buli w'okoona mukadde wabeerawo ka notification message akajja akakulaga nti nno waliwo information erinkinze ku UG Updates TV gwe mukwano gwange ali eyo wampuliriza. Ng'era we mbeebazizza ekyensusso nammwe abajja mu comment section mbeebaza. Mwabajja ne mukomentinga ne muteekako endowooza yammwe eri eggwanga ne mulitangaaza, kubanga njagala mukitegeere. Lwaki mbakubiriza nnyo okujja mu comment section otangaaze omukulembeze ku ky'ekituufu ky'ateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne tulowooza nti nno be basinga mu basinga. Leka kulonda mukulembeze wo oba mubaka we agenda obbakulembera gwe n'olowooza nti nno buli kimu agenda kuba akyemalirira. Kimanye nti nno omulonze bulonzi mukulembeze kukulembera oba kukulembera kitundu kyammwe. Mmwe bagenda okukulembera ye mmwe bagenda okuba ng'akiikirira bukiise eri yonna yonna mu gavumenti. So si tekyandibadde kya bwenkanya omulekera obuvunaanyizibwa n'otamu advisinga. Ky'oba olaba mbakubiriza okujja mu comment section muteekewo endowooza zammwe musobole okutangaaza ku bakulembeze bammwe ku biki ebituufu bateekeddwa okukola. Bangi tubalonda bulijjo ne bagenda mu parliament nga babadde bantu balamu ne batuukeyo ne bawuttaalirayo. Kitegeeza ki? Nti olina okuba nga buvunaanyizibwa bwo okuzuukusa omubaka wo oba olaba nga yeebase gwe mukwano gwange ali yampuliriza. Ne ntumirako nammwe abalwanirira eddembe ly'enkyukakyuka mu ggwanga lyattu Uganda mukola ky'amaanyi nnyo okulwanirira enkyukakyuka. Gwe ali yeebase ng'ebintu tobiraba obanga olabanga ebitakukwatako bijja tuuka ekiseera bikwateko, wabula ate gwe nkuzaamu amaanyi agenda mu maaso n'okuyiwawo omubiri ng'olwanirira enkyukakyuka. Bannange abantu abo mubeebazeemu ak'ensusso kubanga bakola ky'amaanyi nnyo obbaliidinga n'obbakulemberamu n'okubalaga ki ekituufu ekisaanidde okukolebwa. Mukimanye mu nsi we tuba tubaako be tulwanirira oba be tuluubirira, si lwakuba nti nno tukolerera oba abasinga bayinza olowooza nti omuntu ogenda mu maaso n'okuba nga alwanirira enkyukakyuka alina bye yeeyagaliza nga ye omuntu. Kino njagala okukibategeeza nti mu kulwana ebiseera ebisinga weewaawo tetufuna ekyo kye tuba twagala, kye tuba tuluubirira. Naye okulwana tusuubira, wano mu kulwana tuba n'essuubi nti tusobola okufuna ekyo ekitugwanira. Kati naawe mukwano gwange ali eyo alwanira enkyukakyuka, kino kankikutegeeze. Wandibanga nno oli eyo olwana nga tumanyi ddi ogenda kifunamu, weewaawo oyinza obutafuna ekyo ky'oyagala, naye osobola okufuna ekyo ky'ogwanira. So tulwana olw'enkyukakyuka nga tulwanirira okufuna ekyo kye tugwanira. Kati gwe mukwano gwange ky'ofuna kye kiggwanira eyo gy'oli. Wandibanga ky'oyagala okifuna naye kye kiggwanira. Bangi mugenda
ne muwambatalireeyo mu bibiina by'obufuzi ne babafujjirira omusimbi yesi ssente ozifuna bazikuwa era obulamu bwo bweyagala naye okakasa ekyo kye bakuwa kye bakufujjirira mu kabaasa kye kiggwanira. Ebiseera ebisinga ffe tetulwana olw'okuba nti no twagala kufuna ebyo bye twetaaga. Nedda, wabula tutunuulira nnyo pointi eno nti kye tugenda oba kye tulwanira kyenfuna kyengwanira. Mutuufu ogenda n'oweetunulamu n'olaba nga kyofuna si kyokola ki si kyogwanira nga ggwe munnansi. Ky'oba ovaayo n'embavu osobole okuba nga olwanirira enkyukakyuka gwe mukwano gwange ali eyampuliriza. Nja basaba kano akatambi tugende mu maaso n'okuba nga tukasheyalinga buli muntu ategeere kiki ekigwanidde okukolebwa na lwaki enkyukakyuka esaanidde okubeerawo mu ggwanga lyattu Uganda. Si lwakuba nti oli bulungi kati, wabula wandibanga oli bulungi naye ekyo ky'ofuna ky'ogwanira. Ekyo kye kibuuzo. Era naawe osobola okujja mu comment section n'onteerawo endowooza yo nti gwalemesa enkyukakyuka ky'ofuna ky'olwanira. Muli ku Yugi Updates TV ku musinzi oba nga mutuwuliriza mwebale kwekuumira ku mayengo gano. Ngenda maaso n'okukubiriza mmwe abatannatwegattako kkirira wansi waliwo ekigambo subscribe kikoonemu obeere ng'otweyungako. Ennamba eyo gye ntaddeawo nabagambye dda gwagala okulanga naffe gy'oba oyitako ojja kuba ng'osobola okommunikatinga. Mbaagala nnyo mweraba era nga mbaagaliza ebisinga.